Eno ye program Kuuma Omutindo ng'ewagiddwa Master Industries Uganda Limited abakolera ebizimbisibwa eby'enkokoto eby'omutindo. Tukwaniriza studio za TV yaffe sebo mwagalwa w'abangi bulijjo bambuuza ebibuuzo ku ggwe konze ndikuyita obitwegambire wakola otyo fuka kino ky'oli sebo wasala magezi ky'ogatigambe nyongedde ate natokwaniriza gwe omulabi wa program Kuuma Omutindo n'okusingira ddala mwe abakuumye omutindo mu ngeri eyo. Mbagala nnyo mwebale okulaba program eno nkwagala nnyo naye ate sandikikoze singa Master Industries yaba tensobozesezza kukola ekyo. Master Industries bali wano Banda ku luguudo olugenda e Jinja awo wenyini okuliraana Lakan Motors ojja kuba olaba Master Industries. Betwogera Master Industries tetutegeeza kirala naye bano baatendekebwa era baakuguka okukola ebizimbisibwa eby'enkokoto. Buli kizimbisibwa kyonna ky'omanyi naddala bazimba ebizimbe ebinaawangaala ne bibeerera emirembe gyonna abo bagula ebikozesebwa oba ebizimbisibwa okuva mu Master Industries Uganda Limited. Kakati nga sina kutwala wala kwata namba y'essimu obakubireko noti 7725889 noti kuba kati enkeera obakeere ogendeyo ofisi zaabwe Banda olamuze bakulambuze ate obaolyawo ofuna ebizimbisibwa ebyo eby'omutindo. Natinyetinye nga bwentera okukola yogayoga ndi ku Colin Hotel wane Mukono. Bwe twogera ezimu ku hotel ezikuumya omutindo mu ggwanga lino erya Uganda, ndowooza Colin Hotel tosobola gijjamu era babadde wano mu nsiike emyaka mingi omutindo bagukuumye. Tulabye hoteri nyingi zijja bwe zigwa n'endala oba olyawo ne zituuka ekiseera nga zo zibengeredde ddala naye ate Colin Hotel balemeddeko. Kati ffe kwe kuba ffeffetta mweno program Kuuma Omutindo ey'abakuumya omutindo batubuulire bo basobodde batya okuuma omutindo. Sebo nsanyusa okulaba mu program eno Kuuma Omutindo oyo akwegesa amaaso nsabye omunamusirize ebitiibwa byo n'amanyago byonna obimubuulire ate tusuule emboozi n'amakere. Mbalamusizza bassebo ne banyabo batulaba obudde buno. Amanya gange Omwine Francis, Operations Manager wa Colin Hotel oba omukwanaganya mu emirimu. Amanya geego omukulu Omwine Francis nga yakwanaganya oba yakulira ekitundu kino oba wooteri eno emanyiddwa nga Colin Hotel. Abadigize bano babivulu abakungu n'abantu ab'enjawulo abazze banyumirwa obulamu mu ggwanga lya Uganda. Twagala otubuulire mu bumpimpi Colin Hotel eno etandika eti, ekirooto kivaawa era mwasikirizibwa mutya omulimu guno okutandikibwa wano? Colin Hotel eno yatandika ddako 1984 gy'emyaka nga 32 kati. Teyatandikanga kati bwogiraba, yatandika mpola naye ekigendererwa ekyaliwo yatandikira ku musingi gwa kuweereza abantu ba mu kitundu kino n'emuliraano. Bwe bibanga bisenge yatandika ne ruumu ezisulwamu wandiise ebiseera ebyo kumpi ng'eringa logi ebisenge 5 naye kati we twogerera tulina rooms 202 222 ebisenge 22 ebisulwamu. Colin Hotel eno nga bwe nkugambye nti yatandika kitono nnyo naye nga yalina ekigendererwa kigaziiko. Ndowooza kye kigisobosezezza okubeerawo ebbanga lino lyonna okutuuka wano. Yatandika nga ekifo ekyokuliiramu n'okusulamu ekitonotono naye kizze kikula mu myaka egyo gyonna gye nkugambye emyaka 32 gye kimaze nga kiweereza. Ani atandika hoteri eno? Atandika hoteri eno omuntu omunene yadde ba director abalala baliwo naye managing director yennyini
ye mwami Augustine Kasozi. Mwami Kasozi. Yes sir. Yali emabega w'omulimu guno. Yes sir. Kati gwe abadde atamanyi bufo woteri eno eya Colin wevudde weri okitegedde ate nate ogenda kuba oyongera okutegeera wa woteri eno gyeraga nga woteri eno ebadde mu nsi kuva myaka gy'ekinaana egyo 84 mu Uganda kaali kaseera kazibu kaalimu entalo era tulina amawoteri nina amawoteri genzize nambula mu programu eno Kuuma Omutindo nga bagamba gaatuuka okuggala ne gadduka olw'entalo ezaaliwo bakibasibangako bakweka abayeekera beekobaana n'abayeekera okusuula gavumenti ewala mwe olutalo terwabakosa nga Colin Hotel mu kiseera ekyo sebo teruyinza kubanga terwatukosa ng'era abantu abalala bonna abaali mu Uganda ennaku ezo olutalo kumpi lwakosa buli omu naye kuba waaliwo ekigendererwa ekyokwagala okuteekawo omulimu gw'okuweereza abantu ebisoomooza mu kiseera ekyo byali bingi nnyo nga bw'okyogeddeko mukulu mwami Kasumba naye twasobola obigumira ne tugenda mu maaso n'omulimu guno mu myaka egyo naddala egy'ebiri egyasooka nga gy'ogamba 84 85 kati okuyingira mu 86 ndowooza olutalo awo we lwaggweera waliwo okusoomooza kunene nnyo ng'era omuntu bw'oba tolina buvumu nakumalirira tosobola kuteeka sente zo mu kintu nga kino naye kuba waliwo okumalirira kunene nnyo twasobola okukiyitako nga bwe twayogedde mu kutandika Colin Hotel y'emu ku hotelu mu Uganda eziri historical era oba oliawo ezimanyiddwa abantu bazimanyi eyo mu kisaawe kino ekya hospitality oba ekya hoteri geno osobola okulambululira abantu bano abali ku TV ekiro kino service ki ze mulina mu kifo kino service kati Colin Hotel ekuze era kumpi service zonna ze wandirowoozezza ekifo nga hotel kyerina okuwa tuzirina tulina ebisenge ebisulwamu nga bwe nkugambye 12 yes ebisenge bino biri okuviira ddala ku international level ku mutindo gw'ensi yonna ku mutindo gw'ensi yonna okutuukira ddala kumpi ku mutindo gwe wandigambye ogwaffe ogw'omuntu wa bulijjo tulina ebisenge ebyenjawulo tulina ebisenge byandiyise conference halls 9 ebibeeramu enkiiko ebiteesebwamu weebiri obudde bwonna tulina restaurant ebifo ebiriirwamu emmere restaurant 4 kati bwenzirako ku ebifo ebiriirwamu emmere emmere ssebo mwami Charles Kasumba tufumbira ddala emmere era bw'otuukako mu restaurant zaffe naye toyinza kulemererwa kufuna kyakulya tulina swimming pool ekitibamwe bawugira tulina gym wano bakolera emifungo na buli kimu tulina gardens ezibeeramu ebyemizannyo byonna ebimuli ebibeeramu emikolo giyita egy'embaga bafite mwami Charles Kasumba ebimuli byaffe tulina omukisa nti byo bimuli bisirifu bulungi ate bigazi bulungi ate wano kukolini omukisa gwe tulina nti tulina parking toyinza gimalawo nti osobola okujja oba olina omukolo gwo gwa mbaga bantu 5 bantu 4 osobola okukolerawo omukolo gwo nga buli omu apaakinze emmotoka ye bulungi ng'ate eri seefu nnyo ne guggwa bulungi obukola obutonotono tulina gardens kumpi mirundi 3 nti tusobola okuhositinga emikolo n'egiba 5 omulundi gumu omunene gwennyini obutonotono obulala ne bwe giba eminene ng'ebiri 3 olumu abantu batya bwe balaba abasirikale wali ku gate nti ayinza okulowooza nti bayingira wano bamwaza bakola ki eyo ye standard eriwo nti okusinziira ku mbeera eriwo
ebyokwerinda twagala okuwa abantu baffe ababa bazze wano obukuumi obumala naye abo abasirikale tebalina kirala kyonna kye baagala gwe kasita obanga tolina kyabulabe kyonna kyoyinza kukola wano ku omuntu yenna waddembe okuyingira wano najja asanyukirawo. Okyalaba program Kuma Omutindo fenno tuba tusoosootula abantu bano tukuvumbulira ebintu oba oliawo byobadde owulira byobadde olaba naye nga bikuli wala ffe nga tuli ne Master Industries Uganda Limited ne tubikukunulayo gye biri ne tukubireetera mu TV omwo era awo mu ddiiro mwotudde n'oba ng'olaba ebintu ebibadde ewala byobadde tusuubira kulaba abantu abakuumi mutindo mulina entiisa eyo temwagala kujjako mu bifo bino mwekubako enjawulo naye nga gamazima abantu bano babagamba ebifo bino mubisobola omutindo bagulina naye ate batunuulira nnyo n'enfuna yaffe nga bannayuganda bamufuna mpola tuyagalire mu bintu ebirungi naye ate nga tebitukosa mu nfuna yaffe. Nzikiriza tusooke tuwummulemu tugende tukole ku nsimbi zino mutwale mu bwabakama baffe n'oluvannyuma tugenda kudda nkyali n'omwami omwene Francis ng'ono ye operations manager owa Colin Hotel wano mu kibuga ky'Emukono katudde tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Tukulisaayo ate nate mu bubaka bw'abakama baffe obw'abasuubuzi okyali mu program Kuma Omutindo nange Charles Kasumba omufeffesi omutesitesi atera omwanjuzi nkyali n'omwami omwene Francis ono ye operations manager owa Colin Hotel wane Mukono atuwulira basobodde batya okuma Omutindo. Mwami omwene Uganda erina hotels nyingi kiki ekyandibadde ekisikiriza omuntu okuva oba okuleka hoteli zonna eziri mu kibuga abava ejjinja mpitirivu kuba muli ku luguudo lw'ejjinja abava gye bavudde bajje ku Colin Hotel kyanjawulo ki oba oli ekyogamba nti yo Colin Hotel ekirina kyekiyinza okusikiriza omuntu okujja wano? Sebo Colin Hotel eno erina ebyenjawulo bingi nnyo omuntu byoyinza okufunamu oba okulaba bw'oba otuuseewo. Eri mu kifo kisirifu nga bw'okiwulira ssebo naye ng'ate eri kumpi era ne Kampala ate era eri kumpi nnyo n'ekkubo tegamba nti oba nja kukyama mpite oba mu kibira oba mpitewa otambulira ku main. Tulina packages nyingi ze tuwa, tulina ettuli etugaba kati nga honeymoon oyagala kuwummuliramu wano ate gwe twogera naawe mu ngeri yanjawulo empeereza yaffe kubanga bino byonna tubikola nti okuweereza okw'enjawulo bigendera wamu ne basitaafu baffe abatendeka obulungi. Tutunuulira nnyo abakozi abajja okuweereza nti bateekwa okuba nga bali ku mutindo gwa nsi yonna. Tujja kuweereza omuntu tuweereza omuntu yenna nga tetuteekawo njawulo yadde era nakyogeddeko luli nti tuweereza abantu bonna naye ate ffe omutindo gwe tuweererezaako gusigala gumu. Tukwaniriza mu studio za TV yaffe. Nkwaniriza ate nate omulabi wa Bukedde TV program eno Kuma Omutindo mu kanyomero kano ak'amazima agakaawa kituufu go gakaawa era tegawoomerangako matuugo naye ge weetaaga okuwulira ebigambo ebyo weetaaga bikubagule oba oliawo osobola okukola ebintu mu ngeri etali yakifuula neege. Bwentu kyenva nfeffetta naye nkunoonyeza ebigambo ebikaawa bino naye byabo bokka abeetegese okubagula emitwe gyabwe bagende ate kuleveddako. Amazima agakaawa Genesis Records bebagateeka mu ssente bakutusaako akanyomero kano kati gwotegeka mbaga bwenva ku TV wano tukuleetera emikolo n'embaga program eddako kati bweyala okulaba ekifaananyi ekifaanana bwe kityo oteekeddwa okolagana n'abantu abalina omutindo era abakugu mu kye bakola. Beba Genesis Records okwatira omukolo gwo naawe ogutereke emyaka gyonna ab'ebitongole ab'amakampuni ab'amakanisa ab'emizikiti n'obuweereza obw'enjawulo mwetaaga abantu abo mubakebereko mubanoonyeeko bakwatira omukolo gwo ku ntambi za vidiyo ate era n'ebifaananyi otereke omukolo ogulabeko emyaka mingi egiriddawo. Bali wali ku Impala House
ekizimbe ekyo ekyolekanyiza obwenyi ne City Hall oba Kampala Capital City Authority n'enamba z'essimu zeezo bakubireko ku Airtel number eyo ate eyo gyolaba eya MTN baweerezeeko WhatsApp obabuuze 4 bajja kuba bakuddamu osobola okukola ebintu ebitambula ate nga bya mutindo. Mbagamba bulijjo emiwendo gya Kinnayuganda bamanyi enfunayo naye ate omutindo balina guli ogw'ensi yonna. Mu mazima agakaawa olugulo lwa leero njagala ojjukire bwe nange bwe twali abato nga tusoma oba n'abaana abakyali abato abasoma ebibiina bino ebisookerwako Baby Kindergarten oba kale nasale batuwanga ekkalaamu oba tuwandiisa kalaamu yennyini penso. Ekitegeeza kiki? Nsonga ki? Nti omwana ono bw'aba awandiika ng'ayiga okuwandiika agenda kukola vulugu mungi oba agenda kukola ensobi nnyingi. Mujja kubaamu okuwandiika n'okusiimuula, awandiike asiimuule, awandiike asiimuule. Era ekyo bw'aba omwana omuto tolina bw'okimunenyeza kuba ayiga buyizi okuwandiika. Era ekikozesa ekkalaamu eyo nga yo kalaamu erina n'akasiimuulo oba rubber nti bw'owandiika ebitali bituufu ng'osiimuula. Bw'ogenda mu bibiina ebyawaggulu ate si bwe kiri, owandiisa peeni. Peeni bw'owandiika mu kitabo oba ku lupapula nga by'owandiise bifu tolina bw'osiimuula, olina kuyuza lupapula lwonna. Onayuza empapula mmeka? Amakulu gali ludda wa mu kino. Waliwo ensobi ze tukola nga tulina zikolera mu stage eyo, nga bw'osukka stage eyo tolina zikola. Nsiriikiridde mukiyingire bulungi mutwe gwo. Ng'omwana ono bwe bamuwa obudde n'akola ensobi nga bw'asiimula bw'akola bw'asiimula, waliwo ensobi z'okola olwaleero nga wava mu myaka gye wali ozikoleramu nga tolizisiimuula. Wano ku nsi nga tolizisiimuula ate nga ne bw'oliba otuuse mu ggulu tezirisiimuulwa. Amazima agakaawa bwe gatyo bwe gafaanana. Nti kati oli ku mbeera oba oli ku level nga bw'owandiisa peeni bw'okolera ensobi olwo olupapula olina dduyuza eyo peegi efudde. Peegi mmeka ezifa mu bulamu bwaffe kubanga tuwandiise bubi? Ekintu kye wakola ng'okyali mu myaka egikikola mu nsobi tewali ajja kikubalira era kyasiimuulwa dda. Wawandiisa kalaamu kyasiimuulwa. Naye obwaliwo obanga oli ku level oli ku mutendera okuwandiisa peeni olina okwegendereza buli ky'owandiika. Waliwo ensobi z'olina okwegendereza obutakola. Waliwo ebigambo ebitayogerwa ba myaka gyo nga zo tolizisiimuulawo. Waliwo statement abantu ze bakoze olwaleero nga tuzisoma tetwali balamu nga bazikola oba babyogera. Tuzisoma mu byafaayo ne tugamba naye ono y'omusajja ono ye Martin Luther King yalina amagezi. Ne tugamba nti omusajja ono Mahatma Gandhi yalina amagezi, yawandiisa peeni ku myaka gye yalina okuwandiisa peeni, naye ate peeni yagiwandiisa bulungi okulaba nga teyayuza lupapula olwo. Naye bw'obeera mu myaka gino egy'okuwandiisa peeni n'osigala nga ate owandiisa kalaamu oba n'osigala ng'owandiisa bubi peeni ng'omanyi ogenda kufuna omukisa ogusiimuula, kiyinza okukulema. Ago ge mazima agakaawa. Weegendereze buli kigere ky'otambula, by'oyogera bisengejje, by'okola bibale nnyo, ate era n'ebyolowooza mu mutwe beera ne kafilter oba akasengejja kuba oli mu kaseera nga togenda kusangulawo ensobi z'owandiise kubanga owandiisa peeni tokyawandiisa kalaamu. Ago ge mazima agakaawa. Mweno program Kuma Mutindo ne Genesis Records. Tukwaniriza studio za TV ya Faith. Mwami omwene Colin Hotel eno tujiteeka ku level ki? 3 star, 2 star oba 5 star?
Sebo Colony Hotel ku saawa eno eri ku level ya 5 star. Tuli ku level ya 5 star. Tulina empeereza yonna oba ebintu byonna nga bwe nakugambyeko Mwami Kasumba okuva emalege facilities zonna ezikola 5 star hotel. Tukwaniriza studio za TV yaffe. Ate nate nkwaniriza mu nsulo z'obugagga akanyomero kano akamagezi ag'ekiko agogofuna osobole ate naawe okukola ebintu ebitambula. Nkyali Charles Kasumba omufefeso omutesitesi atera omwanjuzi era n'omugenyi wange omukulu omwene Francis operations manager wano ku Colony Hotel emukono. Mwami omwene erinnya nalyagadde nagambye likakamu nnyo nkwaniriza ate nate mu nsulo z'obugagga. Twagala tulabe mu nsulo z'obugagga zino. Colony Hotel y'emu hotel ezisibwamu ekitiibwa mu hospitality and tourism industry mu Uganda. Naye kyo amazima gali nti muvudde wala emyaka mingi nga muweereza era mwatandika mu kintu ekyokuyita humble beginning. Olwaleero mufuuse emu ku zi 5 star hotel nga bwe watugambye. Olugendo terubadde luwanvu, terubadde lumpi. Omuntu ono ayagala okuinvestinga mu hotel business. Wandimuwadde magezi kiki byandibadde atunuulira bw'aba anaabeera successful mu mulimu guno gwa hoteri. Neyanzira nnyo Mwami Kasumba ekibuuzo ekyo nti okyogeddeko nti Colony Hotel kati weetuuse omuntu bw'aba atuuse wano n'agitunuulira ye asobola ogyegomba oba omuntu ng'omuvubuka bw'agiraba naye ayinza okusuubira nti yandijaagadde abeere nayo oba akole ekintu ekifaanagana ng'ekyo naye teyatandika bweti. Nagambyeko emabega wali twabadde twogera ne ngamba nti Colony Hotel eno yatandika n'ebisenge 5 nti entandika yali mpola nnyo naye ng'ekigendererwa kyekyali ekiwanvu nga kineneko ky'omuntu otandika kitono nnyo naye ng'olina ekigendererwa ky'olina ky'oyagala okufuna. Kati oba otunuulidde nga bwe watandika kangeze nti watandika nga Colony Hotel eno lwakuba tetugiraba nga bwe yatandika naye ng'oyagala otuuke nga kati weeyo tukiseera kino nti olina okubeera nti ebisoomooza wakati awo okutambula okuva w'otandikidde okutuuka wano w'oli ebisoomooza bingi nnyo ebiri mu makati awo nti oteekwa okuba nti olina okuba n'obuvumu bungi nnyo obuvumu nti byonna obumalirivu nti byonna oteekwa okuyitamu. Obuzibu obutera okubeerawo nti omuntu atunuulira ekintu kati nga bw'otunuulira Colony Hotel n'ogamba nange nandyagadde embeere ne Colony Hotel si kibi obusobozi bwe buba bwendi naye ng'era osobola okubeera ne Colony Hotel otandise na kitono. Tandika na kitono kijja gejja kijja kula kasita zibanga mission zo tezikoze zitya teziddiridde kijja kula. Colony Hotel yali ebisenge 5 nga kalinga kazigo olwaleero 5 star. Naawe tandika n'ekintu ekitono ojja kumaliriza ng'okoze ekintu ekiwuniikiriza. Ffe bannamutindo tujja kunoonya ezo z'ensulo z'obugagga mu program ku mutindo. Tukwaniriza studio za TV yaffe. Ekitundu kino ekisooka ekya mu program ku mutindo wano ku Colony Hotel Mukono nja kusaba onzikirize tukiwunzikire wano. Tugenda kuba tukomawo n'ekitundu ekyokubiri mu program y'emu eno ku mutindo era mu kifo kyekimu Colony Hotel era nkyali n'omwami omwene Francis nga ye operations manager owa hotel eno. Tugenda kuba tudda tusuule emboozi amakerendo nabingi byetaaga okumanya ku hoteri eno ate oba oli awo ne ku hoteri zonna ezo z'otambuliramu ezo z'owummuliramu gy'osula ng'otambudde banaabakugu tubakuleetera bo bongere bakuyambe kiki kye weetaaga okusanga eyo era ekitaliiyo eyo teba hoteri kibeera kintu kirala. Nkujjukiza nti Master Industries betutinatina nabo abo be batusindika okufefeeta abantu bano tebankabadde bo ffe tetwankakoze mulimu guno.
eno ye program kuuma omutindo ng'ewagiddwa Master Industries Uganda Limited abakolera ebizimbisibwa eby'enkokoto eby'omutindo.